mwana wa munywanyi wange tagenda butalya bye biwanga mu nguudo. Ate nno omwana wa munywanyi wange tagenda butalya munnange yewuyo ayogerwako ti bwatali bwantajja atobera ku lusebenju. Kyolyako omujjwa kye kikusenyeza enviiri ku mutwe, ate ekiriyombya gannambaga nga nabwana abuze. Kyenva nfaayo nange okwekerebendera ennono, kubanga ogw'embuga gutta ogw'obuko ate era ogw'embuga gutta atagenze. Bw'abanga ddala omuyite ageegeka yabyesooka, nange njagala kwettanira wano mu kanyomero kano. Nze Musisi Bosa Geoffrey Musiro, ngenda kusomesa ku mulongo wa Kabaka. Omulongo wa Kabaka tuba tutegeeza ki? Bwe twogera ku mulongo wa Kabaka tuba tutegeeza akalira ka Kabaka. Obulira bwabwe baabuwanga amannya era baabuwundanga. Abengo bavya ddala mu ssiga ya Sseggirinya e Rubanja, be bavunaanyizibwa ku kuwunda ebintu bya Ssaabasajja abo, era ekikolwa ekyo bakiyitanga okugirinya, kyokola bayita abagirinya abava ewa Sseggirinya e Rubanja mu Ssingo. Kale obukulu bw'akalira oba omulongo wa Kabaka bweyogerera, kubanga buli kalira oba buli kabaka yabanga n'omulongo we. Kimbugwe yavunaanyizibwa ku kukwata oba okukuuma omulongo wa Kabaka. Kimbugwe ye mwami wa Ssaabasajja atwala essaza erya Buluuli. Kimbugwe yatwala essaza lya Buluuli, essaza ery'e Buluuli. Buluuli eno embuga eri Nakasongola. Weewaawo kankomewo ku mulongo ono owa Kabaka.